awamu police awamu na majemu district ye Gomba bali mukunonyereza kumfa yo Omugyasi owejeru kuma mukulembeze wegwanga omulambo gwe ogusangidwa wakati mu lugudo lwa Corans. Patrick Serugo yali nebisingawo. Kopolo Kamwine Steven wa miaka anga 35 owejeru ya SFC eri kuma mukulembeze wegwanga ku dundi olye eri ekisozi mu district ye Gomba. Omulambo gwe gusangidwa wakati mu lugudo lwa Kolas oluve Gombo kudda mu district ye Sembabule. Omulambo gusangidwa kumpi n'akatawuni akeeka Jumiro Kisozi. Abamu batebereza nti yandibanga yatomeddwa mmotoka, ate abala batebereza nti yandibanga yattiddwa omulambo ne gusuulibwa mu kkubo. Kyokka abawakanya ekyokubanga Omugyasi oyo yatomeddwa mmotoka bategeeza CBS nti omugenzi talina kisago kyonna ku mubiri okuggyako ekisago ky'alina mu mutwe. Engatto mweziri mu bigere, essimu ne sente byonna bibadde mu nsawo, ng'ate tewali kabonero konna kalaga nti emmotoka yamukuludde. Ekyoleka nti ayinza okuba nga yattiddwa buttibwa. Poliisi n'amagye bagenze mu kitundu ekyo ne bagenda n'embwa ekonga olusu. Era embwa bw'evudde awabadde omulambo esibidde mu kirabo ky'omwenge ky'omukyala ategeseko limulyoke lya Nankunda, era gye biggwedde ng'abantu mukaaga bakwatiddwa ne baggalirwa, nga kuliko abakazi basatu n'abasajja basatu. Nti bwe babadde mu kirabo ekyo n'omugenzi nga banywa ekiro. Kansala w'omuluka gw'ekisozi ku lukiiko lw'eggombolola y'ekifampa Gomba Luyimba Zitwaha agambye nti enfa y'Omugyasi oyo ebatiisizza. Teredde mu ntiisa ey'ekitalo oluvannyuma lw'okusanga omuntu kubo nga yattiddwa, kuba tutegereza nti mmotoka yamutomedde naye ng'abadde tannamanyibwa, naye tugenze okumwetegereza nga kubaze abasirikale okuva mu faamu ya pulezidenti bagenza okizuula nga muserikale waabwe era nga wa myaka 35 asiŋŋamiddwa nga yattiddwa, naye kati bakyakola okunoonyereza balabe enfa ye akisidenti oba yattiddwa buttibwa, naye nga muserikale faamu ya pulezidenti. Yakulira okunoonyereza ku misango mu poliisi ye Gomba Afande Chris Musika ategeeza CBS nti omulambo gw'Omugyasi oyo bagututte mu ddwaliro ekkulu erye Mulago mu Kampala nga balinda ebinaava mu alipoota y'abasawo. Ku lwa CBS nze. Ssentebe wa disitulikiti ye Wakiso Matia Lwanga Bwanika yekokodde abakulembeze awamu ne bannabyabufuzi mu Buganda abeefudde banantagambwako ku nsonga z'ekibbattaka mu Buganda. Ssentebe Matia Lwanga Bwanika bino abyogedde akulembedde mu disitulikiti ye Wakiso abakulembeze b'eggombolola ne tawuni kansa ez'enjawulo mu disitulikiti eno abakyaddewo ku mbuga y'essaza Busiro e Ssentema. Ndoopa wano abaami ba Kabaka bassebo ne banyaba ekizibu ekiri mu Buganda. Ffe abakulembeze abalondebwa ku mulembe guno tuli bafuba mugende wakatiki oba mukitwala mu kibi kikolwa Buganda. There is a leadership crisis. Mu Buganda tuli bannabyabufuzi bangi nnyo naye abakulembeze. Naakuba essimu ku leediyo munnabyabufuzi, naavumira ku social media munnabyabufuzi, naye ekiseera kituuse ekimu ku bizibu bye tulina ne bannange bano mu local government ezaffe nonde tetulina leadership. Abantu gye bali era baalondebwa naye teriyo kabonero kalaga nti twayita mu kakuŋŋunto oba twatendekebwa. Ekyo kigenda tukosa. Mu ngeri emu, Dr. Matia Lwanga Bwanika asabye abakulembeze mu Buganda okubaako kye bakola okutaasa eggwanga ery'omu maaso nga batendeka abakulembeze abanaabaddira mu bigere, era n'atendereza nnyo enteekateeka ya maama n'abagereka y'ekisaakaate eyambye okugunjula emiti emito. Nze ndowooza nti ebimu ku byagenda yapeera ku zina emiramwa gino kuba akuliddemu leadership mentorship akyogeddeko tukisoosowaze wabeerewo enteekateeka ey'enjawulo okulaba nga abantu abajja mu bifo eby'enjawulo waakiri nga maama n'abagereka byatandika ekisaaka kirina ebibala byakyo. Waliwo ebiseera we twatandikira Zambogo erina ebibala byayo, naye kati tewaliyo kabonero konna kalaga yadde ku magombolola yadde ku disitulikiti yadde mu paalamenti nti dala pebe mututadde mu bifo mwatwekkaanya kati bwe tuba twawagula ne tubituukamu namwe gubasinga. Omubaka omukyalo wa disitulikiti ye Wakiso Bet Ethel Naluyima alaze okutya olwa bannaabwe abatafuddeyo ku nsonga za Buganda.
nga toya wudde kibiina noba ng'osobola okugamba gundi ne gundi ne gundi bwatuuka ku nsonga za Buganda wano agenda kuyimirira ku nsonga zaffe ze tulimu naye gw'omulirengo basaba tegunnabeera gw'amaanyi temunnatuyamba olwokubanga kati ffe twafuuka region gye bayita vulnerable nti buli omu mwatuukira buli omu yeeyiye yeye talina oba bwannannyini bannaffe bajja ekisaane babadda mu bugondo bwabwe ne bajja ne boogera nti ffe ng'abava eno ffe ng'abakola kino naye ate bwe tutuuka ku Buganda region yo esanga ngate fetu chaza buli omu fetu lina buli omu naye ate ebyensonga nti venga abagamba kino nekibanga tekivaayo so je mantuma akatinike nakabeerayo bwe mbyetegereza engeri gye bitambulamu twesanganga. Omwami wa Kabaka atwale saza Busiro Ssebwana Charles Kiberu Kisiriiza agambye nti beetaaga nnyo okwongera okukalaganira wamu n'obukulembeze ba disitulikiti wa Kiso okutwala esaza Busiro maaso. Era nkakasa nti olwaleero tuyina ejinja litusimbye erabika nno ligenda kubeera nga liteekera ddala obumu no si bumu bwakulya si bumu bwagamba no mukwano naye obumu oba okusobola okubeera nga tusitula enkulaakulana eviira ddala wansi ku byalo okutuukira ddala ku ssaza ng'era bwako ffe nga bannabusiro obukulembeze bw'essaza tuli beteefuteefu okukolagana ne bannaffe aba central government ate nabo balaze obumu kubanga enzija gye bazzeemu n'obuwagizi bwe tuwadde olaba nti beteefuteefu okusobola okubeera nga tutambulira wamu awo nno bwe ntunuulira Busiro mu Buganda ng'omulamwa waffe bugamba nti Busiro ku ntikko Buganda ku ntikko tetuyina gwe tugenda kuleka mabega twagala okukolaganira wamu ne central government abakulembeze tukolagane n'abaami ba Kabaka tusobole okubeera nga Busiro eno tugizza mu kifo kyayo kyeyina okubeeramu Busiro eyina kubeera mu kifo number one. Abakulembeze ba disitulikiti wa Kiso bakwasizza Ssebwana obukadde bw'ensimbi obukunukkiriza mukaaga okuyambako ttiimu y'essaza Busiro okwetekera oluzannyo lw'akamalizo olw'empaka z'amasaza mwe bagenda okuttunkira ne Buddu. Ssentebe wa LC1 Masaka agambibwa okuba nti abadde atunda ploti mu ntobazi akwatiddwa Tomusanyi Kayinja yalina ebisingawo. Wabadde wakasattiro ku hoteli ya Maria Flo mu kibuga Masaka. Ssentebe w'e LC1 waserinnya mu muluka gw'e Bulando mu ggombolola y'e Buwunga Matovu Robert ng'ono abadde azze mu lukiiko bw'akwatiddwa poliisi ku biragiro bya omubaka wa pulezidenti mu kibuga Masaka nga kigambibwa nti ono aliko olutobazi lw'abadde atundamu ploti n'aziguza abantu ne balimiramu. Okusinziira Second Lieutenant Edward Kiseko wa Reserve Force atwala eggombolola y'e Buwunga, omukwate abadde yatema emikutu amazzi ne gadduka mu lutobazi luno ne lukala olwo n'alusalamu ploti n'azitunda nga kitegeezeddwa nti ne nayikondo ez'omu kitundu ekyo zibadde zaakala dda. Bwe yabadde ayogerera mu lukiiko oluteekateeka embalirira y'ekibuga Masaka, RCC Ronald Katende Kinene yalabudde abo bonna abeesenza mu ntobazi nti bagenda kukwatibwa abavunaanibwe era nga ku ono Ssentebe Matovu Robert RCC kw'atandikidde. Abantu be kulochi ze wetland and as we talk omujabu kubatia pasuni watu wa mkutari munu wa Masaka City wa ya demarcating ane plots ni wetland na hatu manemi kutu ya jitambu za mazo wa kenda kulima mchero wabichi nena yu kontu nezikari la abantu bacha afunachi so naba ala abafana gangwe uchia pasuni mbagambe sichaweza na kubijia na ama nyigangiko na ebyonga bichari yao abobuyinze Masaka bakute ne baggalira omuserikali wa Reserve Force aitibwa Mubiru Venswa owe Mazinga era ne bamwambula n'ebyambalo byamaje ngono kati agobeddwa mu busirikali nga avunaanibwa okweyisa obubi okutisa tisa abantu ne mmundu era nga kitegezeddwa ti abadde yetuma emirimu gye batamutumye ngamba ng'okukuuma ku mikolo ku mikolo omuli embaga ne nyimbe nti kyokka bwe babadde bamuwe emmere n'atakkuta ng'essowaani aleka azaasizza. Atwala ba Reserve Force mu ggombolola y'e Buwunga Second Lieutenant Edward Kiseka akakasizza okukwatibwa kwa Mubiru Venswa n'agamba nti akyakuumirwa ku poliisi y'omu Nnyendo n'ayongerako nti bafunye okwemulugunya kungi okuva mu batuuze ku nneeyisa y'omusajja ono nti ng'oluusi abadde ayambala engatto z'amagye ng'ali mu ngoye ezaleeya ekitakkirizibwa olwo n'akola effujjo. Tomusange Kayinja kura CBS Masaka City.
Abavubuka watano kote Sembabule basindise kwa alimanda okutuka ku nkomero y'omwezi guno lwe banaakomezebwawo okuwulira emisango bavunaanibwa egy'okwonoona ebintu bya minisita Nifa Kawooya. Jimese Kabito. Abavubuka bano abatano basimbiddwa mu maaso g'omulamuzi w'eddaala erisooka Sembabule Oburu Morris Ezra ne bavunaanibwa emisango ebiri okuli okusaalimbira ku ttaka eritali lyabwe saako okukuula n'okwonoona emiti gya kedo egisoba mu lunaana. Oludda olwabirutegeezezza kkooti nti Vincent Mayanja ng'ono mutuuze w'emitete saako Timothy Bukenya nga yewe kafumu, Peter Lubyayi na yewe kafumu, n'abaasi ow'emitete awamu n'abala abakyanoonyezebwa sabbiiti bbiri emabega baasaalimbira ku ttaka lya minisita Hanifa Kawooya ery'omu kasenyi ekafumu ne boonoona ebintu omwali okukuula ebikondo bya sengenge saako emiti gy'ovakedo awamu n'egyakalittunsi. Abawabirwa emisango gyonna egibasomeddwa bajeeganye bwatyo omulamuzi Oburu Morris Ezra n'abasindika kwa alimanda okutuusa ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi guno era omwaka guno lwe banaddamu okulabikako mu kkooti eno okuvunaanibwa awamu n'okuwulira okusaba kwabwe okw'okweyimirirwa. Ettaka lino eryogerwako liwezako yiika 15 nga minisita Hanifa Kawooya agamba nti lye Bwooya era alinako n'ekyapanga na bwekityo tayagalako muntu yenna songa waliwo n'abafamire ey'omugenzi Ssekisonge nabo abalinako ekyapanga bano bagamba nti tewali muntu yenna gwe baagala kugobako ku ttaka lino. Nze Jimese Kabito kula CBS wano ku kkooti Sembabule. Akulira ekifo kya Kampiningisa National Rehabilitation Center gibakuumira abaana abazize emisango Tewo Pista Mutoro yennyamidde olw'omuwendo omunene ogw'abaana abazze emisango ogweyongedde obuzibu n'abusa ku bazadde abatafuddeeyo kukuliza abaana baabwe mu mpisa ezisaanidde. Subuga Muzaffar. Tewo Pista Bachwa Mutoro asinzidde mu kifo kino kya Kampiringisa National Rehabilitation Center eka Mengo Mpigi abayizi okuva ku ssettendekero wa Kampala University etabye ly'e Masaka abakola essomero social work and social administration bwe bakyadde mu kifo kino okwongera okufuna obukugu mwebwe bye basoma ebikwata ku mbeera z'abantu n'ekikula kyabwe. Principal no we Kampiringisa Tewo Pista Mutoro agambye nti namba y'abaana esinga obunene eretebwa mu kifo kino nga bazizze emisango ngo oluso obuzibu buva ku bazadde abatakoze kimala kuyisa baana bano bulungi ne babononekako olw'okwekyawa. Bwatyo n'agambye nti ebiseera by'abaana eby'omu maaso wano mu Uganda bwe biba eby'okuba ebitangaavu buli muzadde asaana afeeyo ku nkuza y'omwana omuli n'okumusomesa. Abaana batera okubeera mu bikolwa ebibi kubanga abazadde balemereddwa obbalabirira n'obbawabula. Ebyo mbagamba mubeere n'omutima ogw'okwagala abaana bammwe n'obbagaidinga bulungi. Emirundi egisinga obungi abaana betufuna wano for rehabilitation purposes babeera na mu bifo ebitali ebituufu abalala tebabeera na bazadde baabwe. Webale nnyo musasi wa Fensobuga Muzaffaru. Yunisi z'omusaayi 1499 ze zaakakunganyizibwa mu bbanga lya nnaku 3 mu nteekateeka y'Obwakabaka ey'okulwanyisa ebbula ly'omusaayi mu nteekateeka ya Ssaabasajja Kabaka gye yasiima amasaza gano n'okugaba omusaayi. Mu kiseera kino abantu ba Ssaabasajja Kabaka Musaza Mawogola mu ggombolola ya Ssaabaddu Ntuusi mu bitundu okuli Nabitanga, Ntuusi mu ttawuni, Kirama, Ntuusi Health Center 3, Ntete, Katonga n'ebitundu ebirala bali mu kugaba omusaayi olwaleero. Omwami wa Kabaka atwali saza Mawogola Muteesa Muhammad Siradda asabye abantu ba Ssaabasajja Kabaka mu ggombolola ya Ssaabaddu Ntuusi okujumbira okugaba omusaayi basobole okutaasa obulamu. Leba na Mawogola tugenda kukola enteekateeka okujja embuga na tuzze okubalaga bannamawogola obungi bwe baawaayo omusaayi beerayongera okubasiima. Yakusaba omukulu ono tujja kwongera okuwuliziganya bannamawogola bajja kukyala embuga mu nteekateeka eno nga tukyayidde ssente mwoyo. Tulina ebitundu bingi nga bwebakulambikidde tubasuubiza nti omulimu ogenda kutambula bulungi. Libadde ssanyu jirere ku kitebe kya disitulikiti e Sembabule abakulembeze ba disitulikiti eno bwe babadde bakwasa ebbaluwa abayizi abagenda okuweererwa gavumenti mu matendekero ago waggulu ag'enjawulo. Babadde bakwasa ebbaluwa zaabwe omubaka wa pulezidenti e Sembabule Pastor Caleb Tukayikiriza abeebazizza olw'okutwala amasomo ga sayansi era n'abasaba okubeera n'empisa eyo gye bagenda.
that all of you, what we want is discipline. If you want to be rich, be humble, fear God. Abazadde grooming baba kuzawatia abana bakuze baba abazadde baba mara basindika mba teachers nateka kone religious leaders bakuza abana, but also is what they call self discipline. Be focused, know why you have gone, set goals. Sentebe wa disuti esembabule Patrick Nkalubo abakuutidde okusoma nnyo batuukiriza ebigendererwa byabwe, kyokka balabudde nti bwe bamaliriza okusoma tebageza ne beetantala ne balwanyisa gavumenti ebayambye okubaweerera. Mwesobola naye temwesobola nnyo, era ne gavumenti mu kulonda mu teyalonzemu bagagga abali awo nti bagagga nnyo, ate teyasoose kubakubira ssimu nti mwerondemu. Kinsanyudde nnyo. Abaana bwe muba mugenze musome nnyo, kino Katonda yakibakoledde bukadde bungi ez'okukozesa sciences ezo n'ebirala. Bwe mugamba nti mugenda okwesasulira n'akabanja bakasalako n'okomawo noonoonya nawo okutandikira. Abamu kubayizi bano bebaziza abakulembeze baabwe olw'okubalwanako ewatali nnusu yonna gye basasudde, ne beeyama okulaba nga batuukiriza ebigendererwa byabwe nabyo basobole okufuuka ab'omugaso mu ggwanga lino. Allah kukyankoledde kubanga nadde sikisuubira. Yes, Katonda mmusabye, naye omundi ogwasooka ebigezo nga bikomyewo abayizi abagenda ku national merit nze ngenyera nti teririiko, naye ekyemu wange nangumya nangamba tofaayo, Katonda ali naffe obudde bwonna, noba takuwadde wano genda ku national merit omukisa ajja gutuweere walala. Era nemba mugumu nsaba Allah amusaasire ajimusa lubega, kubanga yangumya nnyo yambeererawo ng'ennaku ennuma ani mama wange wangumya nti tofaayo Katonda ali wamu naffe. Naye oluvannyuma mba ndi awo message nejja ku simu saso kajikiriza kana akanani akamala kusala ndaba message nga sijikiza amaso negabanga agazibye. Kaweefube w'okutumbula ebyemikono ebikolebwa bannayuganda ayongeddwamu amaanyi, gavumenti bw'esuubiza okuzimba ekifo eky'omulembe ekigenda okutumbula ebyemikono. Musijon abadde ayogerako ne bannamulire ku Media Center mu Kampala, Minisita Mbezo w'ebyobulambuzi mu ggwanga Martin Magala agambye nti gavumenti ng'eyita wansi wa minisitule y'ebyobulambuzi nga bakwataganye wamu ne banywanyi b'omukago abazungu baafunye akakadde kamu n'ekitundu akadola za Amerika akagenda okubayambako okuzimba ekifo eky'omulembe ekigenda okwongera omutindo ku by'emikono ebikolebwa bannayuganda. Ekifo kino ekigenda okuzimbibwa kigenda kuteekebwamu abakugu ab'enjawulo ababanguddwa mu by'emikono abagenda okuwa bannayuganda abakola eby'emikono amagezi gonna ageetaagisa n'obukugu wamu n'ebyuma eby'omulembe, nga bano bagenda kubayambako n'obbanoonyeza akatale k'ensi yonna okulaba ng'ebyamaguzi ebikolebwa mu by'emikono byonna biri ku mutindo ogusaanidde nga bivaamu ensimbi eziwerako basobole okwekulaakulanya. Ono ategeezezza era mu kulaakulanya ebyemikono mu ggwanga Uganda, gavumenti etegese omwoleso gw'ebyemikono ogusookedde ddala mu Uganda ogugenda okubeera wakati w'ennaku z'omwezi 24-26 ku Uganda Museum oba ku kaddiizo lya Uganda, era nga Prime Minister Robinah Nabbanja yagenda okubeera omugenyi omukulu. Tugenda nabazimbira ssente ey'amaanyi egenda omala almost akawumbi kamu n'ekitundu akadoola abanayuganda mwe bajja okufunira training n'okwolesebwa. Abantu baffe basobole okutegeera nga basobola okutunda ebintu bino ku mitimbagano. Weebale nnyo omusasi waffe Musijon awamu n'ekyo ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda. Nze Isa Kimbugwe batyayambadde awangaala omuteregga.